Tu sanza bengana ne mikwano ja Peter Kamuhanda basimentana ngabetegekero okuziika mukyala we n'abaana baabwe babiri ababuutikiddwa ettaka. Bino bye byasigaddewo ku nnyumba ya Kamuhanda asobeddwa ekyokkola mu kiseera kino. Ennyumba ye yaziikiddwa mita 14 okuva ku kasozi. Kamuhanda atubuulidde nti oluvannyuma lw'okuwulira ettaka nga liyuguuma yatemezza ku mukyala we. Kati nkwata bano abaana naye kati kujja kukola ki kukwata bano abaana babiri amabaati gano ngakola ki bajja ngakola ki ngamugwira. Era yasobodde okuddusa abaana baabwe babiri wabula bwe yakomyewo okukima abalala ababiri ne nnyaabwe yabadde talina kyasobola kuzza. Nasemba kuwula n'agamba ti hii nfudde n'abaana bange kyokkeekyo tayongera kukirala. Kamuhanda eyawummula amagye mu 2007 oluvannyuma lw'emyaka 21 ng'aweereza teyasobodde kuziika mukazi we oluvannyuma lw'ab'enganda ze okukima omulambo nga bagamba nti teyamuwasa mu butongole. Ebinnya bibiri by'abaana byagenze mu landi yaki y'enkanisa naye kino eky'omuntu mukulu kibadde ku landi y'ewaabwe. Kati bali abakodomi bange beebo bateeseko ki empaka mu bali ab'enkanisa okiraba. Kati awo mbabeera n'obusungu kati mbatwala ki mbasitula omuntu waabwe mbamutwala. Ofingye kali kya omuntu obwe banga mugenda kuziika omuntu kale omuntu oyo nimufuna ku misunderstanding n'abe waabwe ne bamutwala nga mumaze okusima ekinya. Ffengye kali kya ekinya obwe banga tutitaddemu tukisuubira tutino ekya omuntu omulala ayinza okufa. Embeera Kamuhanda gy'alimu yeefaananyirizeyo abantu abalala okuva mu maka 20 n'okusoba amayumba gaabwe agasendeddwa. Ekyamaanyi saawa zino abantu tebalinaayo ekyokulya, abamu tebalinawo okubeera, abamu tebalina wakusula kuba ate n'abamu abatalina na wakusula balina ekizibu nti ettaka lyabwe lyagenze. Ku kyalo Budamu tusanze abantu banyulula bye basobola okuva mu mayumba agabadde ganjaddemu amazzi jjo. Sabbuunu, amazzi, sukaali, kisula, juisi na fuliji, muceere. Omugga Bimala Bundiba jjo gwabooza olw'enkuba ennyingi yatonye nga bukya ku bbalaza okwavudde ettaka okuyigulukuka ne litta abantu 14. Amazzi agabadde ganjadde jjo olukendedde olwaleero abato n'abakadde babadde mu kukola ssente ng'abakuŋŋaanya omusenyu gwe batunda ku ssente ensamusamu. Engeri gye twonoonye ennimiro zaffe zoonoonese ojjamu bujja bya mmere baana kulya byokka.